Ulo muli bannabyabufuzi abalanirizi b'eddembe ly'obuntu ne bannaddiini bennyini bazzenga bavumirira ebitongole ebikuuma ddembe olw'okulemesa abantu ne bannabyabufuzi ab'enjawulo okukuba enkungaana ssaako n'okubatulugunya n'okulinnyirira eddembe lyabwe. Tulatibaki bannayuganda oba oliwakibiina kiza aki kyomwagala waliwo ate ebiyinza okubagatta aki atawuli wakibiina kyo gweyagala akubwe n'enjala bazijemu. Wabula bino byonna abakulira ebitongole ebikuuma ddembe bizzenga bibayita ku mutwe era enfuna nnyingi balabiddwako nga balemesa bannabyabufuzi naddala abali ku ludda oluvuganya gavumenti okuba enkungaana zaabwe. Mu mbeera eno enkya ya leero poliisi okuva ku Odi Kampala ekedde ku linnya Eggere mu mpiira ogubadde gutegekeddwa Mpaka wa Lubaga North Abubeka Kawalya newankubadde ng'abadde yafunye olukusa okuva ewa ssaabaduumizi wa poliisi mu ggwanga Martin Okothochola. Ebimu ku mulimu gwa poliisi omukulu kuma bannayuganda n'ebintu byabwe. Nze nkedde nkya nkugambye nyinayo mupiira bw'oba olaba ng'olinamu okutya ojja kujoberawo kakase nti emipiira egyaffe gyetutegeka gya mirembe. Situmanyi lwaki ffe ng'aba National Unity Platform enteekateeka zaffe ezitaliimu kumenya mateeka tetugenda kwekalakaasa gavumenti eba eziremesa naye ate ng'olaba enteekateeka nnyingi eza birthday zitambula eggwanga lyonna. Empaka z'omupiira zino zibadde zimaze ebbanga nga ziyinda era nga zaatumibwa Abubeka Kawalya Easter Cup wabula ng'olwaleero gwe gubadde omupiira ogw'akamalirizo kyokka adumira poliisi ya Kampala Lutambika Tyson ne basajja be bakedde kusalako kisaawe kya Yanga ekisangibwa Erungujja mu ggombolola y'e Lubaga okulemesa enteekateeka zino okugenda maaso. Ebirabo omubaka yabigula dda otadde ente ezimu embuzi n'ebirala naye ate ku budde buno batuganye ate naffe nga mumanye embeera y'omu Kampala tetulina wakubiteeka. Kino kyewuunyisizza abategesi b'empaka zino nga bakulembeddwa Musemanda Timothy ssaako n'omubaka w'ekitundu kino Abubeka Kawalya era ne bavumirira ekya poliisi okusazaamu enteekateeka zaabwe. Mu manifesto y'NUP ekintu ky'okupromotinga ebitone kyali ku mwanjo nnyo era naffe batandise okuvaayo okutulemesa naye ng'ate bo ab'NRM ne bwabanga kakolo katono ne guba gutya nga ne mu kifo bagenda ogutegekera kikyamu babaleka ne basigala nga babitegeka. Bano bagamba nti ekya poliisi okulemesanga enteekateeka z'abannakibiina kya NUP bakikola kagenderiri nga bwe guzigubeera mu bitundu ebirala kye bagamba nti kikyamu nnyo. Poliisi eno bintu bingi byo bezeekola by'okunyigiriza ng'ekolera ku ntoli z'abaRCC abasazeewo okwefuula bamafiya. Kansala w'ekitundu kino Ibrahim Waswa agamba nti kyennyamiza okulaba ng'ab'ebyokwerinda ate beenyigira mu kutabangula emirembe nga bakola ebintu ebimenya amateeka. Tusaba bagondera amateeka tubanga twawandiika mu butongole batuwa clearance okuva ennaggulu ku kitebe kya police headquarters naye ne batukkiriza tuteeke emipiira gyaffe ate olwaleero nga buli kimu kiwedde bulungi ttiimu zigenda kujja kusalezaamu omupiira ate ne bakiremesa kwegamba kya kinyamiza nnyo. Bwe tuwogeddeko ne RCC w'e Lubaga Anderson Bulola ategeeza nti bakizudde nti abamu ku bannabyabufuzi naddala abali ku ludda oluvuganya gavumenti bakozesa omupiira okugusa enteekateeka zaabwe ez'ebyobufuzi kye batasobola kukkiriza. Paul Bakabulindi, BBS Terefayina, Gambuuze.